Abatuze Bweyogerere mu ggombolola y'ekirabasimi ekibiina ky'obwannakyewa ekyajjeko Makumbi Foundation okubayoolera kasasiro ku bwereere. Bakira abakozi ba Makumbi Foundation batambula n'ekizindaalo nga bakunga abatuuze okuleeta kasasiro ku kkubo. Ebitundu ebiyooleddwamu kasasiro kuliko Bweyogerere, Kireka, Banda n'ebitundu ebirinaanyeewo era abatuuze bawanjagidde akulira ekibiina kino Joseph Makumbi Kiwanuka obutakoma ku mulundi guno gwokka wabula bagende mu maaso n'omulimu guno tikubanga abantu abasinga mu kitundu kino kasasiro bamusuula ku bbali wa kkubo ne mu Abadde tuyisa bubi naddala abaamala okumpawundi zaabwe nga tebalina wantu wonna we bayiwa be batuleetedde obukyafu mu ggombola y'ekira nga bayiwa mu makubo. N'abapangisa abapangisa ku mayumba agatakyalina we bayiwa be bamu ku batuleetedde kasasiro n'eggombolola okubeera enkyafu. Tebalina we bayiwa kasasiro kuba kino kyafuuka kibuga. Kati kasasiro ono bagenda bamuyiwa ku makubo bamuyiwa buli wantu awali akasiikirize siikirize. Abajeke basubiza abantu nti ku mulundi oguddako bakufuira ne kabuyonjo zaabwe era ne baba kubiriza okukuma obuyonjo. Mulundi oguddako tugenda kulongosa teka buyonjo omuli ebiyenje kutte ebiyenje kubanga bikyafu biva mu kabuyonjo ne bijja bigwa ku mmere omwana n'alya n'afuna obulwadde. Ate abavubuka be Nalukolongo mu ggombolola y'e Rubaga beekozeemu omulimu ne batandikawo ekibiina kye bayise leero tukuma obuyonjo kibayambeko okuyonja ekitundu kyabwe. Ssentebe w'ekibiina kino Galiwango Muzamiru agambye nti batandiseewo ekibiina kino n'ekigendererwa eky'okuyambako abavubuka b'ekitundu okufuna emirimu n'okusomesa abatuuze obulabe obuli mu bujama. Era ffe ng'abavubuka be Nalukolongo tusazeewo okutandika ekibiina kino okusobozesa abavubuka okufuna emirimu nga tujjanga kuyitamu mwezi nga tusomesa abantu okukwata kasasiro gye balina omukwatamu omuntu wamala okukwata kasasiro amutegeka atya tusobole n'okubawa obukutiya mwe babiteeka tusobole n'okubawa okubasomesa engeri kasasiro ono gyali obwobulabe gye bali. Ekibiina kino kyakukola ng'emirundi ebiri buli mwezi era abatuuze nga baakusasulanga siringi 10 buli wiiki ezigenda okubayamba okugula ebikozesebwa. Ssentebe w'ekitundu kino Sulaimani Miti asabye abatuuze okukolagana n'abavubuka bano basobole okukuuma ekitundu kyabwe nga kiyonjo. Tusaba ng'omukulembeze wa Nalukolongo omulanga meya wa Rubaga Division mukyala Musisi mwenna muveeyo muyambe abavubuka bano mulimu gwe bakola okutuyamba obuyonjo mu kitundu. Abavubuka bajja kuba nga bafunye emirimu. Sulaimani Mutebi ne Nabiye Amina bibakusakidde gweyino Club KD TV.